Olunaku lw'eggulo, poliisi yatandise ekikwekweto kyetuumye Fika, Salama Extra ku luguudo lwa Kampala Express Way. Kino kyagenderamu okukwata abo abavuga endiima ku luguudo luno, era weetuukidde olunaku olwaleero ng'emmotoka 15 ze zaakakwatibwa. Poliisi egamba nti abavuzi abasinga beekwasa ekyobutamanya sipiidi kwe balina kukoma nga bavugira ku luguudo luno, ssaako n'obukyalaba bupande bwa ku nguudo. Era oli bw'omuyimiriza n'otandika okwogera naye, akulaga n'akugamba nti ffe tulowooza nti ekkubo baalirongoosa bali ne balitereeza bulungi nti tuddukirewo. Oli avugira mu 14 ye nga tamanyi, ye amanyi nti okubeera wano era kudduka kubanga teri kirala kyona ekikola ki ekimusumba ekimutaataganya ku kkubo. Bwe kityo ababadde bakwatibwa olwaleero nga bawakana nga bwe babadde batavuga ndiima. Kubanga nabalabye ate kati ekimu tuze tu era gye tuli maama munaki badde nzuka sipiidi tulina obujulizi maama tulina obujulizi bya kkamera ne sipiidi gani yaffe. Olw'okubanga waliwo bangi abadde bategedde nti poliisi ebategedde busega, bakira batuukayo nga basaze ku sipiidi. Kino wabula poliisi ekirabuukiridde mangu n'esalawo okukozesa kkamera egiyambye amangu okukwata abadde bavuga endiima kuba obwedda zibalondoola. Nti abasinga babadde tebakimanyi, bwe balowooza nti sipiidi gano zino ezetukolesa wano era ze zibakwata eyo sipiidi, era ky'oba olaba abasinga bamanyi tuli wano. Obwedda poliisi y'oku nguudo eyogerageranya n'abali ku kkamera ku kitebe naggulu ne bagibuulira ebikwata ku mmotoka zino, era obwedda olutuuka e Busega nga bakwata bukwasi. Bw'ajja ng'asembera gye tuli akendeeza sipiidi, kati ye n'alowooza sipiidi gwe tukwata weewano, ne beerabira nti tulina kkamera zaffe enkessi eziri mu bifo eby'enjawulo era ezibakwata. Nti era ne kino nti n'abo abavuga enniima ekiro nga tekuli traffic police balina okumanya oba bategeere nti kkamera zaffe era zibakwata ate ne ziba recordinga. Akakodyo kano kati poliisi kegenda okukozesa ne ku nguudo endala okusobola okukwata abavugisa ekimama. Kituyamba, kitukolera, tekinologi eyo yo erimu tuyamba, ate nsuubira ejja kuleeta obutebenkevu ku nguudo. Naye tusaba nti nga tetunalinda okulaba nti kkamera zitukwata, naffe twebereremu akategeera nti enniima mbi nnyo. Poliisi egamba nti kino kyakuyambako mu kulwanyisa n'obuli bw'enguzi.